okutumbula ebyenjigiriza mu Bwakabaka n'okwekenneenya enzirukanya y'emirimu mu kitongole ky'ebyenjigiriza. Olukiiko lwassibwawo okwekebejja eddimu lino era olwaleero lusiibye Masaka ku ssettendekero wa Muteesa One Royal University okulaba enteekateeka za ssettendekero ono ez'omu maaso ebibasoomooza kw'ossa n'ebikoleddwa. Akakiiko kano kalambuziddwa ettendekero lyonna nga kasookedde mu kitongole ky'abayinginiya gye basomeseza ebyamasannyalaze ne badda mu ky'abazimbi n'ebitongole ebirala. Minisita w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu asinzidde wano neyebaza abaddukanya ssettendekero ono olw'omulimu matendo gwe bakoze kyokka n'asaba abazadde okwongera okumuwagira. Abaana baffe basomanga amasomo aga science engineering basitudde omutindo era ne National Council yatukkiriza okugenda maaso okubasomesa. Tulabye nga enkolagana nyingi eziriwo wakati wa university eno ne universities nyingi eziri ebweru wa Uganda era tuzisuubiramu ebibala bingi. Twagala okusaba abazadde batuwe abaana mulimu tugwekakasa, abaana tubasomesa, ebifo tukyabirina, abaana bajje basome. Mu ngeri y'emu ategeezezza nti enteekateeka z'okufuna kyata zikyatambula bulungi ng'omu ku kaweefube ow'okwongera ku mutindo gwa ssettendekero n'abayizi okutwaliza awamu. Yunivasite eno eri mu kumaliriza ensonga za kyata era byonna ebyetaagisa okufuna ebbaluwa ey'enkulu okuva mu ofiisi ya pulezidenti zaggwa, tulindiridde ekinaavaayo. Amyuka ssentebe w'akakiiko k'ebyenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Moses Ssenyonjo asiimye emirimu egikolebwa ku ssettendekero ono era agamba nti balina ettoffaali ddene lye bagatta ku byenjigiriza. Abantu bonna mu Buganda bantu basaabaza Ssajja Kabaka. Kakati wabeerawo abaana nga bwe tuzudde wano abaweererwa Ssaabasajja Kabaka, kyerambika bulungi nnyo nti yettanira abantu be okuba obulungi era yettanira abantu be okuba nti bayigirize. Ate nga tasosola amawanga gonna abaana tubalabye nga bali ku basale. Amyuka Ssenkulu wa Muteesa One Royal University, Professor Vincent Kakembo, agamba nti University yakwongeramu amaanyi n'obuyiiya okulaba ng'egenda mu maaso. Bwe twateekawo ensomesa ey'omutimbagano, ne tufuna omukisa gw'okuba nti National Council yagikakasa kiwandiisa accreditation. Nemala okukubeera accredited ne tuba nga tusobola okusomesa abayizi baffe ku mutimbagano. Ekyo ne kitusobozesa okuba nga tutambula mu kusomesa abayizi abalina ebibuuzo babiwandikira ku mutimbagano. Akulira abayizi ku ssettendekero wa Muteesa One Royal University ategeezezza nti okulambula okukoleddwa akakiiko kabonero kalungi era akalaga nti University eno yakwongera okugenda mu maaso. Kino kiragira ddala nti ebyenjigiriza mu ssettendekero ya Ssaabasajja Kabaka bigenda kulinnya mu maaso. Tugenda somesa abaana era tusaba abazadde mutusindikire abaana. Nze nga Guild President eno University njiwako obujulizi. Abantu bafulumye ebweru eyo nga bayitidde mu University eno ate batutunufu. Doreen Nakaji ne Robert Nsubuga, BBS Telefina, gy'otobadde. Mwabalenya basasa bafe bwe tweyo.